Bannakibiina kya NUP 13 abaludde nga batendekebwa mu ngeri y'okuzannya ebyobufuzi okumanya ennono z'ekibiina empisa n'okumanya ebikwata ku nsi yattu Uganda batikkiddwa olunaku olwaleero. Omukolo ogubadde ku kitebe ky'ekibiina e Makerere Kavule nga gwetabiddwako pulezidenti w'ekibiina eky'Robert Kyagulanyi Sentamo ng'ali wamu ne Gen Muntu pulezidenti w'ekibiina kya ANT era nga yabadde omwogezi w'olunaku. And amongst the elected leaders, abamu ku bamaze myezi omwenda mu kutendekebwa kuno ye Kansala Faizo Kibirige ne Esther Nakawoya nga boogedde bye bakuguseemu bonna beeyamye obutalya lukwe mu kibiina kyabwe. Era n'enkubiza abalala bannanga bakyali eyo mujje mwegatte kubeera nga musoma. Batukubiriza okubeera n'empisa era ne mwaye Mugisha Muntu atugambye nti omukulembeze omutuufu olina okusooka n'omanya environment. Joero Ssenyonyi akulira oludda olw'obula gavumenti mu palamenti ayozaayozezza pamaliriza emisomo bw'atyo n'abasoba okukozesa amagezi ge bafunye okulaakulanya ekibiina. Mu revolution zonna zonna discipline empisa kibeera kikulu nnyo tikakati gwe tugenda kubeera ng'abakulembeze abalala oba abafoot soldier abalala. David Louis Lubongo yasaba wandiswe ekibiina ekyo asibiridde abamaze okusoma entanda. Babadde basoma olw'okubiri, olw'okusatu n'olw'okutaano okuva ssaawa 10 n'emu ez'akawungeezi okutuuka ssaawa 3 ez'ekiro. Why did we do that? Because we want them to work. Ye Kyagulanyi ajjukizza abantu nti okuyiga tekukoma bw'atyo n'asiima batuuse ku buwanguzi abasabye okumukoppako ebirungi by'akola ate ebibi babireke. Tulina okussa ekitiibwa maabo abaatusooka. Omulamwa gwaffe guleme kulwanyisa bulwanyi kubeera okulwanyisa bulwanyisa bye twasangawo wabula okubitereeza. Ffe twabeerangawo ne twegomba nnyo abaana byabufuzi abaatusooka. Njaga kino kitereeza okiputinga in the right context. Ebibiina ebyasookawo byonna tubyenyumirizaamu era tubiwa ekitiibwa. Era NUP teriwo okulwanyisa ebibiina byasookawo. Gen Muntu abakuutidde okubeera n'empisa wadde nga babanguddwa mu bintu eby'enjawulo. This country is wealthy. You rebuild a country, it becomes wealthy, every individual benefits or accesses opportunity once you have a disciplined team in leadership. Oluvannyuma Kyagulanyi ne Gen Muntu batikkiddwa bamaliriza emisomo. David Tamale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.